Mugamba mutya abali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fechemba sawa mugeni masoro jiga takona kola lero tuge tunulire eddagala eryo kifananye ekyo eddagala eryo bali itamugula yoyo gwe bayita mugulo munene oba mugulo musajja mugulo ono yoyo gotekeddwa okubeera ng'osimba ke waka okulirana omulyango kulirana geti omusimba obato ina kikomera omusimba kukubeli kyame waka mugulo ono waliwe yambuziza nti mugula kibwe basimba gwebasimbe waka azize emyoyo emibi obutajja waka yoyo ye mugulo munene gwe tuyita mugulo musajja gwe yasimbibwe waka okuziyiza ebi ebyenjawulo obutabalumba waka mugulo oyo mulungi nnyo waliwe emyoyo egitambula ekiro amajini ebintu ebi ebyenjawulo ebitali birungi mugulo yabera jabbi ugula bibere nga tebijja balumba ddala mu budde obw'ekiro yoyo gwenyagadde okubeera ng'abalaga muwugulo oyo ojja kumusanga ku ttale njja kuba mbalaga vidiyo nga mukutte singa nabamusangiriza bonna abagenzeko ku ttale naye ng'olina musangiriza ku ttale gy'atera okumera omanyi muwugula wa bika bingi muwugulo oyo alimu ebika ebiwerako naye oyo kutusinga okumanya ne kamugula akatono bitusinga okumanya kati ono gwe bayita mugula omusajja golina okusimba ewaka okubeera nga ugula ebyo ebyenjawulo obutabalumba obutabamalaako mirembe awugula amajini awugula emyoyo emibi gibeere nga tegibalumba ekirungi ekiriwo eddagala lino Katonda yalitonda era nga liyamba ebyo kati bajjajjaffe abaatusookawo bo ne balizuula nga ddagala ddungi singa obeera olikozesezza mu nsonga ng'ezo ez'enjawulo ng'obadde olina ky'oyagala okubeera ng'owugula kibeere nga tekikulumba kikuyiteko buyisi eddagala lino eryamuwugula bw'oba olisimbye n'oba tolaamirizza gwe simba ddagala eryo Wajite wajiri kambe WhatsApp number yangu sobolo kumbuza nja kongero kunyonyola ku video eno WhatsApp number yangu ni 0 7 8 7 8 0 yeyo WhatsApp number yange mwabali kubera ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba sawa mugeni maso na jiga takombere bulungi mweraba.